mu kaweefube ow'okukuza abaana nga balamu bulungi akulira okukwasaganya emirimu eri abantu mu kitongole kya Reach Out Mbuya omukyala Agnes Nakanwagi akubirizza abazadde obuteekomoma nga basomesa abaana baabwe ku kwegatta. Nakanwagi era asabye abazadde okufubanga okwekebeza singa baba bafunye embuto kisobozese abaana ozaalibwa nga balamu. Era tukizudde nti abaana bangi abazaaliddwa mu biro bino tebalina bulwadde ng'ate bamaama balwadde. So nkubiriza abazadde ffenna tufube okulaba nga twekebeza buli bw'oba ofunye olubuto weekebeze bw'osangibwa ng'oli mulwadde. Gavumenti yatuwa services eziziyiza omwana okufuna obulwadde. Bo abaana okuva mu bitongole eby'enjawulo bakubidde bannaabwe omulanga okumiranga eddagala mu budde wamu n'obutalimbibwalimbibwa kibasobozese okusigala ku mulamwa. Kati mu kiseera kino njagala okutwala lukusa luno n'omukisa guno okugamba abavubuka bannange abali ku ddagala bonna bonna abanywa eddagala nti mumire eddagala lyammwe bulungi, muleme kwosa mu ddagala lyammwe. Abavubuka abali ku ssomero musome, muleme okuzanyira mu ssomero. N'abaana wala mwewala okwegatta okwegadanga n'okwegatta mu bikolwa eby'obukaba nga temunatuusa myaka. Meseji yange eri abavubuka mwenna mbakubagiza mubeere bagumiikiriza mu bintu bye mukola kuba buli kintu kyetutaga kiri mu maaso. Tutandike n'okutya Katonda, tusome ebitabo byaffe, tutende abazadde baffe tubawe ekitiibwa. Bino bye bibadde ebikujjuko eby'omulundi ogw'omunaana ebitegekeddwa ebitongole eby'enjawulo eri abaana abalina obulwadde bwa mukenenya ng'omulamwa gw'omwaka guno gubadde okukomya abaana okufumbirwa nga bato wamu n'obutafuna mbuto z'amangu. Emizannyo egy'enjawulo gitegekeddwa era ng'ebitongole ebiri mu musanvu bye bivuganyizza. Andrew Kagwa, WBS TV, Kampala.